Nkale buterevu nkwanirizaako nnyo ku Viki Exclusive. Thank you so much for subscribing and for supporting us always. Abampita Viki nga bweri enkola yange video nkusabe jimpeleka like ate nkutwale mu mawulire gaffe genkuletedde. Bitalo nnyo ebyatuusewo olunaku olw'eggulo police evuddeyo nebeera nga ate etangaza nga sinaba kubeera nga kutuusaako banga nga kutwalamu kankujjukize sponsor Haji Kivumbi omulombi w'edduwa oba omusomi w'edduwa era nga ono akugamba oba olina ebizibu ebyenjawulo ebikutabala mu bulamu buno obw'ensi eno mu business mu maka n'ebizibu ebyenjawulo mukubire ku namba y'essimu eyo gy'olaba eri mu kitabo ekiri mu Qur'ani essembyayo 137 ojja kubeera nga ate oyogerako naye butereevu. Kale video bw'omaze okuba nga ate ogiwaka like ntandise n'eggulire lino lyenziza okutuusaako erya police okuvaayo ne clarifying ku bigambibwa nti olunaku olw'eggulo amasasi gavuze era n'omuntu n'afa n'emmoroka ye ne bajooca. Ono ne yafudde olunaku olw'eggulo yabadde kaawo era nga ono amannya ge kati mugenzi ye Charles Robert. Bino byabaddewo olunaku olw'eggulo mu kitundu ekimanyiddwa nga Kiryowa mu bitundu by'e Matugao Bombo Road. Iziti ebeera Bombo Road ndowooza. So okusinziira ku mawulire agasoose okutambula oba okusaasanyizibwa abatuuze n'abatambuza amawulire gano babadde bagamba nti amasasi ge gasoose okukubwa kaawo ono omugenzi kati Charles Robert wabula oluvannyuma emmoroka ye ne bagiteekera mbwa omuliro. Police evuddeyo nebeera nga eyogera oba okutangaaza ku nsonga zino bw'eti egambye nti emmoroka y'omusajja ono oba emmoroka ya kaawo omwami ono yalemereddwa yo nga yo yafunyemu mechanical problem nekwata omuliro. Oluvannyuma lw'emmoroka okukwata omuliro bwetyo nebwatuka. Kati abatuuze kye baawulidde kibwatuka oba bye baawulidde bibwatuka bo bye bayisa amasasi. So police egamba nti okubaluka kw'emmotoka kuno kwe kwaleetedde abantu okulowooza nti ddala agabadde masasi naye etangaazizza nti just emmoroka yafunyemu bufunyi buzibu bwetyo nekwata omuliro. Emmoroka yo yaweddewo era nzijukira nagakutuusizzaako olunaku olw'eggulo. So details zisinze kuvaayo olunaku lwaleero so nga ate era poliisi eyongedde okitangaaza nti ono teyafiiridde mu mmoroka eyo wabula yabadde addusibwa mu ddwaliro erimanyiddwa nga Bombo mu bitundu by'e Bombo eddwaliro ly'amagye gye yakutukidde oba gye yafiiridde naye nga ye ng'omugenzi teyafiiridde mu mmoroka mu kabenje ako kennyini newankubadde nti yayanguyiddwako abantu ne babeera nga bakola ki nga bamuddusa mu bitundu bamuddusa okumujja mu kabenje oba mu mmoroka eyo eyabadde eteta omuliro. Kale agonga nga tadde bali ate era olunaku olwaleero waliwo emmoroka ey'ekika kya Benz ekutte efunye akabenje bwe bati abantu babiri ne bafiirawo mbulaga wali mu bitundu eby'Nakawa mu district eno ey'e Kampala ebeera ya Wakiso ebeera ya Kampala ekimu ku byo. So police evuddeyo netegeeza nti akabenje kano kaguddewo train ye yakoze eki train yetomedde emmoroka eno bwe bati abantu babiri bo ne bafiirawo mbulaga ku ssaawa nga 11:12 ez'enkya ey'olunaku olwaleero. Gensobodde okubeera nga ate nkutuusaako agasingako nja kubeera nga kuleetera kyolina okubeera ng'okola mukwano gwange kwe kwekuumira ku mukutu guno subscribinga video giweka like ate era bw'omala okusubscribinga sharingako ate era okwate n'emukadde okajje mu personalize okateeke mu all such that buli kye tuteekayo kijja butereevu ku simu yo ku kompyuta yo oba ku tab yo. Bampita Viki bwentyo bwenkoze ngenda kubeera nga ate nkomawo tukwatagane mu video dako. Bye bye.